Omanyibu ufuna sente bisere bimu wela bila anti waliko mwavu. Ilano yogi langa mwe ya gala. Kudu enough enesi tujitambu isi akawa ya jivila tulimu kapuka. Silivia mkandoni mamuita Maama Fina. You are like a fool. You are a like a fool. Who got rich without knowing the background of that money? Nkuwoni ngomu ndio busemba yo. Oli agent wa Museveni. Azanye bitongo chinana kubuli chikumi okusanya obuganda. Kubanga toli mukyala muganda. Wadde weita Sylvia Namutebi. Amanja gama tofu gwe Sylvia Mukandoni. Weita mwala wa Mulyanti, which is not true. It's false information. Toli. Mulyanti ye family chitawo muyafuna obudamu. Mwata andiko kuchankala nyo Buganda. Ngoli mundeba. Information najima wadda. Paka lwa agenda. Notuke wa mwuri. Fabio chitawo wa mwuri. Chitawo wa mwuri wa mwuri anti. Niwe tu machotali. Bofuna anga sendi. Ngate we siga angala biyo. Funa chikutuita public relations. Maama Fina. Oina sente, oina funa gotita public relations. Akubulia diyo yogira, bichibi yogendo kuogira kumusonga chi era wana di. Otherwise, ogenda kole nsubito ya kuvambaja kuvuma, atetu ya kuvuma mpaka rono damu wa magezi. Oche tuita great consciousness. Omutunga ya zizo musango. Ye kaza kaza ngo omoni woku kuwa asali ya kukuo. Mirembe boya fude. Wavude yo with immediate effect. Wandi source mungeri yo vunanzi wago yaba deye funa tuguwe amba Asia. Wado ino kusoko kusindika obaka obunyolu wanobu kubagiza family ne Uganda. Okufiyo mwana we. Na ye wavude from no woya pu. No rumba chagulanyi. Ne National Unity Platform. Ndera kubuza. Chagulanyi yes Asia. National Unity Platform yes Asia over. Asia. Yali yo era video yali yazikola da. Ngatani na samba kaji. Guwa musangira. Ne. Mukwano guo. SB4. Zizi nukufuzimu ku video. Ezaleta Asia. Gela jiza nyo katona. Kura diba kula chika. Basoka wadayo. Daifau. Basoka. Tata wa ini miyaki mika? Ata wa ine na. Mama wati? Mama wa ine kufanchi tu. Ha tegwe. Nene etano. Jasa koko webayo. Just mwamu yamba kubu yambi. Which is good. Era mwebali nyomu bali Ddala. And the moment. Kasta wa gama nchulimu sawo Muganda. Era okulya basawo wechi nansi. Teri ntebe ya mpeo. Ekola bintu bino. Entebe zisinga tebazikiza na kulya byennyanja. Entebe okutuula tebazikiza na kulya munaba gocha. N'ebiseera by'okwegadanga olumu entebe tezikirizibwa ku bintu bya kwegadanga. Kati gwe mukyala owasa ku mmande n'olweggulu wegadanga ku mmande mpaka lw'oyagala. Teri mpewo abakyala nawe abatuulwako empewo. Babagaana okulya amagya ag'empogola. Babagaana okulya ebyennyanja okulya munaba gocha n'okwegatta. Tetuto kuhunje chuojo. Owasa kumande pa ku Friday. Chitegeza complete totally also. Tulina kompeo. Kati yungkulabula. SB4. Oine vizibu vya Muganda wange. Faku vizibu vya. Nkulabula. Faku mchale kubaita sili vya Mukando. Ningobude mchale. Otherwise wani chifu wango chiza munda. Kubanga atomu manyu. Asia onaku lwealia echujule uo ya chidi angina kuzo mwezi bili o mwezi ugo kutano bili abili mwe bili echujule echu nechali siya liko Asia tani kufuna enkenye angina kuzo mwezi abili musato mwezi ugo mwenda bili abili mwe bili okutuka no jolia juzi mukama rasa zeo amukole cha amukola omukulu SB4
yajja ewa ase na mugamba tugenda Masaka ase na mugamba siuli ya bulungi yageza ko mukako genda ebyaddako byonna Allah ya amani kati mukuru muchala sirive mukandone toddamu kumanyira Robert Chagulanyi senta mu kulemezo mulondo wa Uganda SB4 gano kuwa gabwa Ensechi manyinti omugenzi Christ Nsamba yeyali mu namawulire wa Sylvia Mukandoni eyasooka. SB Fani yakuleta Maama Fina yali Christ Nsamba. Oyo omugenzi gwa dobutwa. Maama Fina gweita Sylvia Mukandoni okimanyinti Christ Nsamba yakuletera SB4 nga amaze okuzula tuli mwangu wa kudilinga naye. Ngera tegeze gwanga SB4 omugenzi Christ Nsamba yamukwasa Maama Fina yenga amazo kuzula ebitagatta namuvako era nategera ki omukazi kyali esenchini sila lichimanyi SB4 njagala oveyo obulire gwanga ani yakuleta okukwasa Maama Fina yali omugenzi Christ Nsamba nga amazo kizula ora conditions yali amutayo naga no I can't deal with her ina akutwalayo notukayo bwatukayo gwe kenyini ate nofuuka kagumba wegoge eri omugenzi na amanya waliwo ekiwunya era njagala tegeeza ensi okufa kwa Christ Nsamba nga badaga kulimu ibibuzo bingi omugenzi alina ku mikwano gye yabuulira nti Maama Fina amunoonya era amwagala mufu ekyo SB foto kimanyi kyenabagambye ababukedde musirike temwogera bigambo bitakwatagana kubanga Christ Nsamba abaddayi namunoonya both mu polisi ne mu bantu ba bulijjo ngira Maama Fina yonko bali banoonya Christ Nsamba mojo by all means ensi emanyi nti olina ettaka liwagula okuli amasabo mu bitundu bya semoto nga tutwalayo muntu n'omu ng'emikolo gy'okuleeta lyagimanyi bayita nakatandagira semoto ensi kimanyi wagulayo eka z'amataka n'ozimbayo amasabo bayita nakatandagira semoto tulinayo amasabo gewazimbayo ng'ensi tegamanyi ebikolo byo tebamanyi olunaku lw'oliddamu okumanyira Robert Kyagulanyi ssenta mu kakiiko k'ekibiina kya National Unity Platform ngenda kwambula kati nkuwaddemu ka bulek ebadde sampu reason being bw'oba olina omukongozzi wo eyakuddukako gye buvuddeko katono nga yadduka yassama mpola byenina bingi ensi ejja kukwata ku mutwe okuyamba we bali kuyamba it's okay naye okumanyira buli muntu yenna kikomye toddamu kumanyira Robert Kyagulanyi ssentamu naawe akulwanirira kubanga tomanyi okoze bikolobero bingi nnyo byoyagala okusigala nga gavumenti yababbi yeeriko kubanga byolina okukolera naye nkulabula bw'oba olina omukozi yakuddukako ng'amanyi buli kimu omutaddeko SFC iso ne eso okumunoonya kubanga okimanyi kyajja okufulumya ensi weegenda zimbiri nawe totinkulanga toweetikkanga lusekesi lutakyalye va ku Kyagulanyi va ku National Unity Platform va ku bantu abaagala enkyukakyuka munnange gwe buli mumuli ng'akajonjo afunye ebizibu gw'oyingira alumbye gavumenti gw'omutuukirira maatimaati kuba mpolampola ate munnange ejjangu okola mutwogere oyogerangaani which position do you have in Uganda obusawo buganda weteko bwe tosolenga kajonjo mu maaso obuferi gwe nnamba emu buli kimu gw'otuukawo buli afuuka serebo gw'oyagala muhandolinga afunye ebizibu okolangaani kyenkubuuza gena omukulembeze akikubuulidde akubutojja kuyamba buli omu tojja kuyamba nkubuulira okolera Museveni sente za Museveni z'olimu kubanga gwe baakuteekawo nga sympathizer buli muntu yenna avaayo kutumuka olina engeri gy'omutuulamu taddamu by the way have you ever noticed nti SB4 tasobola kujja ku programu kukola muntu omujjako interview omuntu ategeera bulungi mu Uganda temuli bategeera
Eva yare tabantu baika Windows bajako interview. Kubanga bachikolanga part of diverting people. Nenga ate in the process bafuna mu sente mu content yoyo. Nego yasembye okuleta mu bihamuza. Isiyo ne manyo akubale akwenda kubira ne bluetooth. Gwasembye okujja ko interview. SB4 kulagula vewo mukazi wengo budde bucha otherwise kaliya yo jokoledde bangi genda kuononeka ko. Ate nawe singa kula ku mutimbagano onango yasema kulinya dya ngenda kwambula. Ne mukazi wajja kunoba. Kino ki baga lumbu ye yakugambye. Mumugalu mbea kugambi. Wovayo na uya samango defendinga sidi ya mkando ni agenda kuambula. Ni mkazi ugu waka wasa agenda kunoba. Kubanga ambili na wafu. Tuwaga na nchuka chuka na mtu wayambi na mwate mtufu kidechizi. Ulozo muganda mwonobu tade wali. Kakuwe kwa sambo. Wezo kuwa tomanyi. Emirambo gyaba prominent Ugandan zibo naba fudde nga mwagala gikolako ddagala nti gibadde gijjewo ekiro ne gituuka ne gyoka gyogera ku destination gino okulaga ensibadde ekimanyi nkugambye nkwata mpola gwe mukazi gwe ebulenga gibadde gijjawo ekiro tunda gomesizo tunda serewo tunda mixer ya super soniki tunda mixer gitambula empola tunda nenzalo zo na yeva ku kyagulanyi kuwanga na wakuruwa nja kuambula noyo mvuku kawo SB4 mwebali kuzika asia mwebali nyumo bali ddala na yeyo yotambula ngo simba manyolinga maguja ayo ajia eliyayi mosubi kuchagulanyi nga musanya Uganda embo za femozi tulide embo za femozi ocheza mozi kunami demu mze gadangi demu ulichimu chono nye sijja kusperinga muntu no munkubulira bino byakugambye ko bitono kubye nina na ye nkulabula omuntu ogusemba yo ojja kutinkula akalimu obuuka dda bwamwogeranga ko nga yogedde ku kyagula ne national platform ne mbanga mu kiresi mu gibanga ne mujemera ojja kisa ku matyande njja badiza ku mystic call fetwa garanchu kachuka bolda muno majira kyagula ni anyway akere national platform Nemu zibasa kubiza akirone mulaba video mu gisindikire. Njya mugulira akabikoko akabiko mulabo kamugulira njya kuchungulira. Toliko wadde mpewe nema wadde muzimu gwakasego tegukuli kugo gwakasego gukwe guli. Kubanga bino bikwakola teri ntebe ekola bintu bino. Teri ntebe ekola bintu bino. Gobuli buli selebu yena jago mutukako. Yogera mpola. Nono mwana yatandise bintu bikisawo kyete bizalenda byogera dda. Nero mukubire simu nyara kulaba tumitinge tuogera muogera konga ubogera kogera nyugani okujyo kutambuza obuto twagaransi ya fe by all means.